katugende maso ne Tuwaye enaku zino doctor omwaka guno gye gwatandikira okuguyitamu okutuuka olunaku olwaleero mbawulidde mirundi mingi nga mugamba gavumenti yandifuddeyo gavumenti yandifuddeyo neekola etteeka bweriti neekola etteeka bweriti waliwo n'agakyali mbubage ge muyayanirwa gayisibwe omwaka gule nga gugwako 2012 nzijukira speaker wa parliament Rebecca Kadaga yagamba ajja kuwa abantu wano essanyu etteeka ku bisiya galiyite naye tekyatuukirira anyway ebyo nga biri awo nga tubirese amateeka tutuuse okuba nti ge tutunuulira embeera ey'ebyenzikiriza erabika Uganda tekyayinza kugitambuliramu nze ndowooza nti tetutunuulidde mateeka gokka oba bwekityo naye katuddeyo waliokw emabega ogambidde nti gavumenti ekirowoozeeko gavumenti etuwa amateeka gavumenti njagala olwotegeere gavumenti ya Uganda nga bwe yakolebwa gavumenti ya Uganda yakolebwa nga buli kintu kyonna ekyagala ekiteekemu omukono ababadde batukulembera emyaka gino gyonna buli kintu bakibaddemu ebibakwatako n'ebitabakwatako akati ate kiva mu bunafu ye nature ya gavumenti naye ate bw'otunulamu ate n'osoma amateeka ga Uganda kati nze nafuna akakisa busungu bwankwata ninzirayo ne nkolayo akapapula k'amateeka ka diploma obusungu bunkutte bukwasi hey. N'akakamala mwaka tegunana kugwako oyagala obyewoleze obusungu bwankwata nga ndowooza nti abantu bano abamanyi amateeka balina nnyo bingi bye bamanyi nze bye simanyi kati naye nga tekanyingireko iyo ndabe ne nazuula ebintu nga bibiri ekisookera ddala amateeka gonna ge tukozesa wano mu Uganda gonna gali medieval Devo ebyasa ebya wakati eyo etteeka ly'obufumbo lya kyakulabirako 1200 eyo medieval times ddala etteeka ly'obufumbo erifuga obufumbo mu Uganda engeri gye baalisondasonda n'okulifuula etteeka gwali mwaka gwa 1743 ye Bungereza yalifumba bwatyo ng'ayagala okukugira obukatoliki obusibuka mu Ireland owulira embiranye eyo eri wakati w'obukatoliki obw'omu Ireland n'obwangirikani obw'omu England embiranye eyo mu 1900 nejja nabo wano nejja nabyo wano ebyo ne bayimpoti mu mwaka gwa 1904 ne bayisa etteeka ly'obufumbo eryasooka nga lizingiddemu buli kintu naye nga terisibuka ku buwangwa na ku nkola ya Bayibuli naye tusinzidde ku buwangwa na ku nkola ya Bungereza ate mu Uganda ekitasoboka okutabula obuwangwa wali kyasoboka kubanga lyawangala okutuuka we lyawangala lyamalawo emyaka ebiri gyokka 1906 abasiraamu ne baliwakanya tindi etteeka tetukolera ffe temuliimu kyaffe kya busiraamu ne babakolera eryabwe 1906 akati okuva awo okutuuka eno gye tuli bazze bakyusakyusa mu mateeka ne batuwa etteeka erya customary ne batuwala amateeka amalala gabigasi gakyuka naye ekikusesa kiikino ne lino eppya lye baawandiika juzijuzi nga baga nti bakozeemu enkyukakyuka ennongoosereza tulitwale omanye ekyalizaayo ku madaala lyajja n'ebigambo nga byonna bikyali nga bwe byali nga bwe kisomwa nti nga bwe kyaliwo olwereberye bwe kiri ne kaakano era bwe kiriba nga balinga bakomezaawo liri naye nga baliwadde buwi mwaka mupya kwe kuvaamu obuvuyo ne tubagamba nedda mulitereeze wano ne wano ne wano etteeka likyagamba nti omuntu tajja kuwasanga muntu ng'alina bw'amuyita incest nedda baali ate tebogerera incest baayogera bika clans ebyaffe bino ebya Buganda kati ng'etteeka liringa ligamba nti n'abakalamojja kati Baganda nga liringa ligamba nti n'abakiga n'abaluulu n'abadaama nabo Baganda kuba balina ebika nabo beddira fumbe bwe mugenda mu details bwe zityo mubanga abagaka kati buli ggwanga buli ethnic group eri mu Uganda etandika okubaga wakateeka kayo awo no kitubatuka nti gavumenti eddemu etteeka eritereeza erireete nga lya Uganda nga siri abaganda erireete nga lya bannayuganda naye nga siriya bakatoliki oba bangirikani oba balukuli erireete nga
but if all binding likwate ku Uganda na bayina nokutunuja element yeze ziri mu society ancho gogwe tuline bikando za bi government na amateeka ebikabi ino kuogerwako mu teke eri je bataina bika wela ngo je biri bachiketa yimbo bulina kukola mateeka ga bufumbo agali standard nga omusiramu bwali soma araba mwe chiche omulokole bwali soma araba mwe chiche owebyobuwangwa bwalisoma alabamu ekikye eryo lyetteeka erikola ekyokulabirako liri ku luguudo aligamba keep left litunudde eri keep left oyagala etteeka nebwoba nga oli ani ajja you keep left oyagala etteeka okuva ku section 1 we litandikira nga ligamba nti omufumbo yanabanga bwati ne bwati baleme kuva eno mu buvo bwaffe obwebikalina kuva mu buvo kubanga obuvo tebujja kusoboka abangereza bali leta baluwanagana na ba Irish. Nibali tuletera wano. Wano tewali wama manyukuli soma. Omuzungu yali simba damba. Bukolokolo. Bwebali balileta nibali simba busimbi mateka. Abasilamu nibali wakanya. Niba simba ili yabwe. Walio ulidewe nongo seza muli abasilamu. Aba simba ili yabwe. 1906. Kakati, echo chitegeza. Ntibwe tuba tukaba government. Ebe eko chekola. Tuba tukitegeza. Ntie chundu chemua wandika. Tichicha akola kati. Dulite balina bali babisiyaga kati webali balino kole teeka nga babagana obanga babakiriza sife tubalagira parliament eragire titubakiriza kigwe oba ebagane nacho kigwe ne kati government terina teeka liliawo mwe bakwatira era teina na busobozi bubabonereza kuba terine teeka bweritiyo chemu wakanya anti teeka lino Ria ulamu teritunulide. Ria ulamu antika society yona. Teritunulide society. Nolicho diba terikola. Teriteke kamunkola. Kakati abaganti tebili ibwa. Tebali nabu inza abaganti mwogere mutio. Na abaganti bili ibwa ababi wagira. Nabu tebali nabu inza bubiria. Yeteka linonga terinaba kuja. Teritabanaba kulija mwubage kulifula teka act. Mwenga abenzikiriza kanisa kerezia mizikiti chichiche mukola lately kakati okulunga myensonga chicha kolebwa kudaji kazino kwe kugatta abagole for example as an aspect okugatta abagole ngete kale ya Uganda beliragira tutukiza mutukiza take eryo era muteke eryo fetuli twa ba registrars bwenzija ewone mukyala wange twaso waganyi Mochari kuunkolele ya counseling yoba namo mochari nda mateka. Kakati ya utukubilida mkubilizi kubanga. Tetuna, tewali uo mechanisms. Ngaziva muteka liri. Kuyamba baso waganyi. Teziri uo. Songa zaandi bademu. Songa zaandi bademu. Nte singa bugano obufumbo kukola. Chino chechikolebua. Eteka liyo silamu yori asimba. Tiwebuta kula talaka. Na ya atenu. Bwebugano kukola. Ojuli leteke dala. Yebaita area divorce. Ujulira teka dala. Songa liyari bade teka li mwira chuvula wanga bade namateka bali wapanzi. Tino baliite marriage and divorce. Ngabaga lukundi la divorce oligo bali wale sebali. Mamusule muline pia. Chena ulira towa gira antitebiso wala kutambulira wamu. Antitebiso kutambulira wamu. Kubanga muzikiriza ezili mu Uganda. Echigambo divorce atebo bachi wakanya. Ate Uganda samu enzikiriza zawa ntuwezi inja ulo. Katibali no kutuita. Netuwa gamba. Mulitume wemuti wemumara. Muwe provision zeze nja ulo. Muteka lino. Bano bogere mu. Kuwanga fete tukiriza mkuwasa anga teka ino biligamba. Munga fagalukoli. Teka lino tuyogera kuwasa kwa Bible. Kwe kuli woko. Okuwasa kwa Bible. Omukazi lino wamu kuwadenu mtu waleka. Chetulina mbaga bili. Okuanjula orugwa. Echigambo chiba itakuanjula gocho ugira. Hey. Echo chigambo cho sicha Bible. Era si chigambo cha mateka. Bible ni mwagala abantu bagabe batya bawala babwe. Aha. Kati olu tukusomera Bible, oyagala nkusomesa ekyo kati. Sidde buzi mu program ndala. Kubanga kino kyoyogera oyagala nkusomesa obufumbo bwa Bible. Bawasaba tya mu Bible. Omukyala avatya mbazadde be naagenda gye bamuwasa. Echo chikolwa kitya mu Bible. Tekiri mu mate. Amateka ga Uganda tegakiri na kamgali totally silent. Ekitegeeza bwe kuba kuyisa teeka erirungamya obufumbo tukyali nnyo. Nnyo wala. Abalokole kakati wuyo tugambye Bible yina bwe somesa. Bible somesa kirala. No mukatu echa ajja kugamba kye. No mukatu echa na echa ayogera nacho nkimanyi. Era nacho kirala. Katukomewo tankira. Nchituna chida kutova otu wa echa agenda maso.